There can be fatty video live. Kujukiza nti subscribe ite wenda bilo kunyiga kate osubura kufuna notification zi bilo tuleta video zi mpia kakati abayeke laba M23 bavu deo ne tanka zawe mubitundu ebyabu nagana ilabale seo obwaka obwamanyi eri abantu kakati chino chukura echama nyonyonyo chingi na masono kore wabayeke laba M23 kubanga bava mubitundu ebyenja uro bibali ba wamba elanga bareke dao okurwana oruvanyumare sawa entono nyo nga Amagye aga UPDF okuva wane Uganda nga katu use mchitundu echa Bunagana Commission ya East African Region kati abayeke laba M23 wano bano ba officially ba handinze over ekitundu kino ekya Bunagana era ne bakireka mu mikono ejja Amagye agavudde Uganda ga UPDF kakati abalwanyi wano basanyizawo emotoka zaabwe ne basanyawo tankazi zaabwe ezenjawulo era bavudde mu kibuga kino ekya Bunagana era nga we babadde bagendo beera okumala ebbanga eddene era bakirekedde mikono ejja Amagye aga UPDF kubanga gigabanga gaji controllinga o since nti abayeke nabano bali bakiwamba omwaka oguwedde kakati abayeke nabano nga bava mu kitundu kino ekya Bunagana bavudde nga bakakasiza nti Amagye na gavudde Uganda nga gandi kikuuma bulungi nga bakakasiza nti kitundu kino kiri mu mikono emituufu kakati abayeke nabano ba M23 baleseho obubaka eri abantu ne bagamba nti Baba kakasanti Amagye gano agaze gajja kubakuuma gajja kukuma n'ebintu byabwe era nga tegasobola kubalekerera olw'ensonga nti ekitundu kino bakirese mu mikono ejja East African Community Forces kakati omu ku balwanyi abakulu omu ku balwanyi abamanyi aba M23 yavuddeyo n'agamba nti bana abaze tebazenga Amagye aga FARDC wabula bazenga Amagye aga East African Community Forces era nagamba nti tebajja kukiriza abaye Amagye ganaga Democratic Republic of Congo kulinya kutaka lya Bunagana okujja konga waliwo okuteesa okuli wakati waawe nga bamaze okukiriziganya kakati abayekera bana bayi mu 23 bagenze maso ne bagamba nti abayekera Amagye ganaga FARDC tebajja kugakiriza okuleta intela hamwe ne nyatula n'abayekera abanyatula n'abala abenjawulo era nayongerako nagamba nti basuubiza abantu bano nti bajja kusigana nga boogereziganya n'Amagye ganagavudde Uganda okulaba nti ekibuga kino bakifuga bulungi ekya Bunagana era nasuubiza abantu n'abagamba nti tetuli balekerera yadde n'olunaku n'olumu era buli lunaku tujja kubanga twogerezeganya twogera tutegeere kye kigenda maaso obulamu buli butya n'ebintu ebirala eby'enjawulo kakati abayeekera bana ba M23 bagenze maaso n'okubanga bakkiriza okubanga abawaayo ebitundu ebimu eby'enjawulo bye baali nga bawamba era nga babireka mu mikono egya Amagye aga East African Community Forces. Stay tuned.